abantu betukulabye tumaze kabanga. Yes. Baga nti oli mukovumu oba covid yakubye. Oyina omulanga gw'okubira government. Omulanga gw'okubira government ngawe tuli mukulwana nafe okukuuma eddembe mu bantu naye lwane okukuuma eddembe mu bantu kubanga obiraba abantu ate abamu ba politician akunza abantu abantu abamu ne betta. Saagala kulaba muwagizi wange n'omu nga yesse just njala gavumenti etuyambe naffe kino kye tuliko. Yes, tukolaganira wamu because kyetwagala Uganda ng'eri wamu. Kambale ku kubirowoozo zena nja asanyuka okubembera kubanga ebbanga libe linene nga kibemberaku abantu abali eyo naye ka tubenda ino Omukama bakuume lunaku lwa independence mulibitemu nga muli basanyufu ya benda ino.